Mukama yebazibwe amanya Solomon Mwesige Pastor Good News Church tukomyewo nate baweereza mu lunch hour gundi yaffe buweereza obwa Good News Moment wano ku mpewo zaffe za ATV nga tunaatera okuzza programu zino zonna zemulaba ku mukutu gwaffe omupya gwe bayita KSTV. Bangi batubuuza what is the difference eri nti program zino zonna zetubadde tukola wano nga okuva kulumba Morning Express, Good News Moment, Dembe mu Kristo, Your Story Must Change, Youth Platform, zonna sakata nga bw'obiraba byonna tugenda bisitula omulundi gumu n'abaweereza na buli kimu ku KSTV. Already eri ku mpewo tugitestinga naye nga programu zino bwe tumala okutereeza buli kimu kye twagala tujja kuba tuzizannyira sayidi yeeri. Eyo yenjawulo gyenjagala otegeere nti program zonna nga bwe ziri ne ba presenters n'abalala bonna bidde eri. So abadde babinyumirwa mujja kubinoonya eno nga tebiriiyo nga ate biri sayidi yeeri. Nzize n'emikwano gyange baweereza bannange abamu bempeereza nabo n'abalala Mukama baakoledde. Ngenda baleetera abantu abangi Mukama baakoledde. Ba counselors betwasabira mu campaigns nga bonna ne bayitamu abalala unopposed. Waliwo omukyala yali wa 3 mu December unopposed. Ye akirowooza bulowooza naga oba neesimbewo ku district nayitawo buyisi. Waliwo ebintu Mukama byakola. Kati programu eno giwulirize gitunuulire. Oba olina ebizibu manya nti Mukama aleese ansa gy'oli. Busuulwa weeyanjule osabire abatulaba. Mukama yeebazibwe abalabe baffe abalungi abali ku ATV ne KSTV awamu. Amannya gange nze Busuulwa Koseya, mpeereza ku Good News Church e Bulenga mu buweereza obw'okusumululwa. Era nsaba Mukama bawe omukisa olw'ekiseera ekirungi ekigenda okuba nga kiddako. Katusooke tusabe. Katonda omulungi, twagala kwebaza olwa pulogulaamu eno Mukama. Tukwebaza olw'abasajja n'abakazi abateze abatulaba mu kaseera kano. Era nzikiriza nti buli muntu yenna agenda okufuna okuddibwamu kw'essaala ze n'ekyo kyayayanira Mukama mu kaseera kano akalungi ak'amawulire amalungi. Nsaba ekigambo kye tugenda okugabana obujulizi bwe tugenda okuwulira leka bikome ku musajja ono n'omukazi oyo Mukama bibasumulule mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amin. Amiina. Nga sinaba kudda mu kwanjula mu kwano gwaffe kisa kye njagala mbategeeze nti Bayibuli egamba mu Bebulaniya essula 13 olunyiri lw'omunaana nti Yesu Kristo abeera bumu jjo leero n'emirembe gyonna. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. What he did yesterday he can do today and he can do it again and again and again and again. Yesu takyuka, amaanyi ge tegakyuka, ekisa kye tekikyuka, ate tasosola mu bantu. Kye yali akoleddeko omuntu n'owulira obujulizi nti ekyo Mukama akikoze kitegeeza nti naawe asobola okikkolera. Abantu abatukubidde amasimu muli bangi. Twayogera ku lunaku olwokuna actually wembadde nzija mu studio n'empita ku church nsanze abalala batandise dde okutuuka ng'ate abantu abagambye essaawa 10 wawadde abakyala abava ewa Kiso abalala bakedde kuba masimu abava Entebbe batandise dde okutuuka abantu baagala kuyambibwa. Naye Bayibuli ega nti omukono gwa Mukama teguyimpawadde n'okuyinza ne gutayinza okulokola oba okuwonya oba kuyamba. Era omukono gwa Mukama genda gulwa gy'oli olwaleero. Gwabadde akaaba oweddemu amaanyi oweddemu essuubi okoze byonna ebisoboka otambudde eno n'eri mulimu n'abalala ababala kanisa egindi nagendayo n'egindi kati togenda kutubalira mu ebyo. Mukama atuwadde assignment, atuwadde obuvunaanyizibwa n'atugamba tugende tuyamba abantu be basumululwe. Obusibe omulaba asinga obunene ku nsi bamuyita Setaani. Ate Setaani akozesa mizimu, akozesa myoyo mibi. Giyinza okuyitira mu categories oba departments nyingi, Mayembe, Kifaalo, birala byonna bitwalabye, Bikolimo, Bisiraani, Mandwa, simanyi, Bachwezi n'ebirala. Biteega departments zisobola okubeera ennyingi zakozesa. But at the end of the day agamaanyi Yesu yagatwako obuyinza. N'agamba nti ffe abakkiriza mu linnya lye tunaagobanga emizimu.
bwe mba nsobola okugoba omuzimu ne guvaawo kitegeeza mu luzungu I have disarmed the devil. Omulabe muggyeko ekyokulwanyisa ebyokulwanyisa byabadde akozesa oba ne muggyako abajaasi babadde akozesa. Kati bw'aba tasobola kusiba kitegeeza nti amaanyi ge mbanga mazeewo. So tusobola okudisaaminga omulabe. Yagamba nti atuwadde obuyinza. Kye tusiba ku nsi kigenda kusibwa mu ggulu. Gwatulaba olunaku olwaleero njagala okakase. Beera mugumu nti Katonda akola ebyamagiro. Asumuludde ono n'awonya ono naawe ojja kutuwa obujulizi gwe wavaawa. Walokoka otya wali ofaanana otya. N'ayamba nze n'abalala bonna be tugenda okuleeta. Mulyoke mumanye nti Mukama waliwo ekintu kyaleese mu ggwanga lya Uganda. Ate n'endabula mmwe abagayaavu. Osobola okwesitula n'ogenda Mbaale mu ssabo nga bakubuulidde omusawo. N'otindigga mpaka Walusi, n'otindigga mpaka eyo Buluuli, n'ogenda n'ogenda Ekyaka, n'ogenda Ebutukula, bakulangidde omusawo. Naye ne bagagenda Bulenga musumba kati gwe saba obugayaavu obwo ekizibu ekiba kikutuze nga naawe kiwulira nti tokyetaaga bijjemu omuzannyo yangu oyambibwe. Ekirala kyemmanyi nti omulabe yennyini anafuya abantu. Muli bangi nnyo mwagala kujja naye ekibanafuya n'ekibalemesa temukitegeera. Abala myezi 6 egiyise bangi bazze bagamba musumba nze natandika okulaba nenjagala okujja naye simanyi. Naye mugenda kwevaamu. Olunaku olwaleero tulina okusumululwa. This is a special day and this is a special invitation to you. Todda mu ebyo jangu oyambibwe. Kati njagala tudde ku kisa kye. Abadde atuwa obujulizi alokose juzi kozo tugambe myezi emeka? Myezi kati giweze 5. Jakawere kati gigenda kwera myezi 5 yakalokoka. Abadde musamize. Ate bifa byogedde si byakujingirira kuba bwagamba Eruwero mutulaba bulungi nnyo ne maama wali Luwero. Yawo ku lw'ekiwoko kuludde ku Ngoma Road ova Eruwero mu town Kalawunda about wawo okwata ku lw'ekiwoko katono oluve wa Musawo Bigere n'omwami bamuyita Musawo Bigere naye atambuza Bigere bikalu ku mutalo ogwo gwennyini bayitawo mu Kirangira. Katonda atuyambe naye twebaza Mukama nti enjiri Mukama kyava agituwa tugireete eri eggwanga abantu be bayambibwe. Bw'oba tobadde ku programu eno oyinza ogabano biki bye baliko. Omwami ono abadde atuwa obujulizi engeri gyayingira obusamize engeri omulabe gyamunyigiriza era nammwe buli bangi embeera zibalemeredde kuba babayita bajjajja nti babanoonya babeetaaga muddeyo mutereeze oba mubaweereze. Mukoze byonna tebikkiriza kuba balinga muli balonde kati mu lulimi lwammwe babiyita bawonge. Kati muli bangi nnyo n'obufumbo bugaana, bizinesi zigaana, emisomo gigaana, ebintu byonna bigaana. Kati ono emisomo gyagaana yakoma mu P3 ebintu nemutabukako agenze musawo asoose ate yakomawo yali agenda okujjanjabibwa kali kagenderere omukadde akogga so ngomukadde wakogga ate nga akaddiye oba tagenze Oluganda nalwo luwooma. Kakati bannange tuseka naye waliwo amaanyi ga Katonda getuzze nago n'obujulizi bwe tugenda okusumula gy'oli oyambibwe. Kati katutandikiraawo wetwakomye olunaku lw'eggulo omaze okutendeka levels 3 ozimazeeyo oba ze zisooka oba ze zikomawo simanyi oba biba bikyeyongera. Koosi yewa Aji yaggwa neya Walusi ne banyongera ku koosi ey'Ebuluuli nakasongola ku lusozi Kageri. Eyo natendekebwa emiti gy'eddagala egisinga sitaani gy'asingira ddala okukozesa mu maanyi ge. Era eyo nakugukirayo nnyo. Teri musamize akulimba nti ye avumula buvumuzi. Tekiriyo.
ddala bwe kiba nga si kisa kya Katonda kumulokola nakukyusa, sitaani akukyusiza ddala obwongo n'abukwatira ddala n'obeera mu ngalo ze. Limooti yo yonna ekutambuza na buli kimu ky'oba otambulirako kiba ku sitaani, naye ng'ebyo byonna biva ku ndagaano ze tutaalabako, gye tutaali. Toyinza zimanya, tosobola nezeekula n'omanya nti oba emabega eyo wali. Sitaani Bayibuli egamba nti atambula awuluguma ng'empologoma enoonya kyeneerya. Ate eri lwayimbanga oluyimba olugamba nti badde neeyitira ttale ejjereere, kumbe ziwulidde ne gikola ki? Ne gikyama. Sitaani yo oluwulira eŋŋoma nga mumukoowoola, mmwe mumweyitira mwennyini olwo musamira, kubanga alina olulala oluyimba lwaga nti sinnalaba we naatuula, naatuulawa. Ate sitaani amanyidde ddala bulungi nnyo nti eggulu gyeriri, kubanga yava mu ggulu n'akka ku nsi okutandika okubonyaabonya omwana w'omuntu. So ne bamuyiiza ennyimba nti naye tamanyi gy'atuula. Tannalaba w'anaatuula. Anaatuulawa? Emagombe terimu mmere, terimu lumonde, sinnalaba we naatuula, naatuulawa? Ze zimu ku nnyimba ze twakooloobyanga nga tusamira. Ate alina w'agambira nti waggulu waladde we wali emirembe. Akimanyi bulungi nti mu ggulu waliyo emirembe. Naye ate ye tasobola gifuna kuba yavaayo, ate tasobola kuddayo. Kuba waliyo oluyimba lwayimbanga nti abayimba muyimbe, waggulu waladde we wali emirembe. Kiwanuka mukwate, waggulu waladde we wali emirembe. Kakati naye nga sitaani akakodyo konna kasinga okukozesa olutuuka bw'ati mu ddiiro, kyasooka abayita byereere bye, kubanga akusanga toliimu bwa Katonda ne wa sitaani toliiyo bulungi, kati n'akusanga awo mu ddiiro ng'oli kyereere, era abayitira byereere byange. Abantu be tuyitira byereere, ekikuyisa ekyereere kuba oba toliimu, oba nampawengwa, onnyogoga tonyogoga, obuguma tobuguma, mu kizikiza toliiyo ne mu kyangala toliiyo, oli awo oli wakatakketakke. Kale nno awo gye nava ne banzizaayo ate Walusi okukima kafunkunaali wange yenna gwe baali bampongera. Bwe nava Walusi bandeeta ne bampangisiriza omuzigo awo ku kkubo eridda Akasana Town Academy, essomero eryo abasinga obungi mulimanyi ab'Eluweero, Akasana Town Academy Boys, so luli baali bagigasseko ne Girls, essomero ly'Abasiraamu. Bwe nasenga awo, so waliwo ne galagi bagiyita ya Mwami Musooba, abamanyi ewa Mwami Musooba awo galagi eruddewo emyaka mingi. Nensenga awo mu kazigo ne kafunkunaali wange, ne maama naye we yajjira naye n'anegattako, ntendekeddwa buli kimu. Olwo nzija bwe ntuuka mu kazigo awo, sitaani n'atandika nga okundoosanga ebirooto, n'aŋŋamba nti kati buli kye tunaakuloosanga olina okutandika okugendanga mu ntabaalo, okutabaalanga, onoonyenga emiti gy'eddagala eryo, onoonyenga omubisi gw'enjuki, nga gwe gwennyini gwe ogwewakulira, era enjuki ne we ziba mu ttuntu nziwakula bulungi nnyo, kuba nziwakula n'amazzi, kyekinneetaagisa na muliro. Ogwo omubisi gwalinga gwa Nabuzaana. Nabuzaana yakozesa omubisi gw'enjuki, naye ng'alina okutuma ogugwe. Kati ebiseera ebyo kati Nabuzaana ng'akola atya? Nabuzaana asinga kukola ku bakyala. Nabuzaana oyo akola ku byezzadde, bakwatagana nnyo ne Mukasa. Nabuzaana sekisoni yaabwe eri emu. Sitaani yagabanagabana dda buli department yonna. Kyova ne mu by'okuzaala tusumbuyibwa, abakyala basumbuyibwa mu by'okuzaala, n'owulira oli nti omwana yabuze mu lubuto bikoze bitya. Ezo ezimu ku mpewo ezibonyaabonya abaana ba Katonda, abaana b'abantu. No, juzi waliwo omukyala yava gundi Namugongo oba wa side zeeyo. Omukyala oyo yajjira ku programu ya mukyala wange, Your Story Must Change. Olubuto olukomeeri bamutwala mu sikaani, omwana talabika. Naye ng'olubuto luulu mwezi gumu, myezi ebiri, myezi gisuse myezi 9. Omukyala yajja Misinde Bulenga ne tumusabira. Atuuse okuzaala omutwe tebagulabira ddala ne mu byuma, n'akuba essimu ne tusindika essaala ne tusindika omuliro. Omukyala n'azaala omwana.
era yamuleeta ne ku TV wano ne tukiraga n'ensaba abakamera balage muntu yennyini nga ddala muntu kati ebyo byennyini ebisiba byebimu ku misambwa gye bawongereramu okusiba bannakazadde b'ensi eno. Kale wali twali tutuuse ku mwami gwe yayogeranga n'enkoko. Gw'osala enkoko n'oyuka osalako akatono. Yatula matiitiiri n'enkoko ye. Naye teyali omu yekka oyo. Bangi n'ab'ebitiibwa ne bakkano bajjanga bameja. Ebyambalo n'abirekawo mu ssabo. Waliwo omulala eyajjanga ne besikoti be n'abalekanga ekasana wali mu ttawuni. Kiro 8:00. Ne yebbirira n'ajja abaleka abagulidde emyenga awo ne yebbirira n'avuga emmotoka ye n'ajja. Nalinga ndi awo kiro 7 ng'atuuse. N'emmotoka ye. Naye sitaani kyasooka okukolerako ddala asooka n'akwambula ebitiibwa. Ne bw'oba olina ebitiibwa ebyenkana ki? Kubanga omwami oli byebalagiranga nga byebakola. Kuba mulala yanunanga banne bavanga mu bbomba awo kumpi nakasongola wawa mu mabalakise. Naye nga kye baagala yirizi zibakuza ku mirimu singa bagenze ku lutalo essasi tebimukwate ate nga sitaani kyasingira ddala okutya ku nsi kuno ye mmundu y'essasi. Era bwe bajjanga n'emmundu zaabwe nga mbagambiramu nti emmundu muzireke mu mmotoka. Essasi teriyingira mu ssabo. Ejjembe liitira ddala essasi. Terikolagalira ddala na ssasi. Litya ebintu bibiri, litya essasi, litya embizzi. Sitaani atira ddala embizzi. Era ng'oli muweereza wa sitaani mutuufu. Kye basooka okukuutira. Tolunda mbizzi, togirya. Embizzi balika bwanangoli ne sitaani. Kale embeera y'essaba omwami oyo namuggyamu akasente akawera. Kuba diru gye twaliko yali ya ssente nga yabuza ssente nga tulina okugeeta emisango egyo okulaba nga tugirwanyisa nsindika amaanyi ago okulaba nga omwami oyo yali kisimufuuyira n'awammindi naye yagenda okuvaawo ng'emmindi agiyize nga bw'aginywa bw'asesema naye buli yasesemanga nga mugambo obwo bweza yolwekola kumbe butabuseeko bambi musajja wattu nga talina kyakukola ng'olina oginywa kuba esooka kubaka munguluze lazima mbuli ngeri yonna oteekeddwa okusesema naye nga ebimu ku bintu by'olina omuteekamu omutiisetiise olwo n'engoye ze yazijjamu dda amasuuti ge yagawanika dda mwambazza kifundikwa kyasiibamu ekyolubugo ng'olwo amalayo banga ki namuwa kaseera tukayita kaseera eri aba alina ositula wansi awo okusinzira ennaku empewo ezo emisango egyo gye ginaamuwa kati bayinza omuga kusinga bakolagana nnyo mu nnaku 9 emyenda kati ngendo bwe tukozesa kati ekimu oba ekimu eky'ekkumi eri bakozesa myenda sitaani ye akozesa myenda kati waliwo ke bayita akaseera omwami oli namutunuulira ddala musajja wa kitiibwa mukyala we yajjanga naye nga wa kitiibwa naye nga ajja yeevuga naye omwami nga yeebikka lubuga ekiro teri kwebikka masuuka kuba namugamba nti wana amateeka gaawo tosula ku mufaliso olina sula ku mukeeka ku ttaka awo ku ssabo wennyini ate nga yeebikka beebikkanga naakali lubugo era nga nsula naye naye we nasulangawo ng'aba mugumu naye nga wabeera wali abanga ali mu balakisi oba mu kiki nga wona otula mu state house sandi asooka okukyusa obwongo omwami oyo namuggyamu akasente akawera era yakaleeta ayagala sente ezo ze nagulamu poloti amasabo gaye gaali awo okulira nakasana tawuni academy wennyini we yagula okuba eryambuka ebukuma abamanyi ebukuma abeeruweere era mubbanga ttono okusiza amaanyi ge najja naye manyi sitaani asooka n'akuwa naye nga wampankuwe wandagaano ebintu bye byakuwa byandagaano nga bwe tunaabiraba mu maaso eyo era tujja kwekanga mbalage n'enkovu zino zeyandekera tasobola kuviirako awo kati kino mwaba tulaba abagenda mu masabo eyaliyo be mwagendanga okulaba akugamba ebya setaani si bya bwereere mpa nkuwe osiba mwami wo simanyi osiba kasitoma abagundi bajjewuwo ebintu ebifaanana bwe bityo onoonya bufumbo onoonya luzaalo si bya bwereere mpa nkuwe
ekyo kijjukire nammwe ababikoze waliwo omusaayi gwa Yesu gw'okusobola okusazaamu endagaano zonna n'osumululwa ebyemabega ebibadde byalibadde bikulondoola omulabe byalibadde akuba abanja kuba mpankuwe nga naawe alina byabanja abooluganda kano ke kaseera tuddukire eri Kristo ekigambo ekyo kijjukire nti ebya Setaani si bya bwereere mpa nkuwe tugende mu maaso ate kati Setaani kano kankabagambe abooluganda abatannalokoka n'abaalokoka kati Setaani avumbula enkya n'eggulu ali ku sipiidi empitirivu ennyo Setaani kati atandise okukyusa amasabo lulimu ali mu manyi ga ssubi lyokka kati Setaani avumbudde amasabo ng'awuyingira ga kapeti ga masannyalaze naye nga si kirala nga geefaananyiriza amakanisa kati abasamize abasinga obungi abasamize bonna bagenze babagoba ku marediyo bano bakabwa gaganda bamutuula ku ngo baani abeeyita amannya ago nga mwawulira amanya ga kisekuzo baani abo bagenze babagoba ku marediyo obuteerangirako kati amanya baagakyusizza baagazizza mu bannabbi baagazizza mu basheeke kiddemu ekyo nkiddamu kiddemu nti kati Setaani yavumbudde envumbula empya yavumbula envumbula empya kuba buli budde avumbula kati amasabo gali ge twali tumanyi agakusaddaako endiga embuzi enkoko kati gakyuse kati amasabo gali mu makanisa olw'ensonga nti bakabwa kaganda bamutuula ku ngo abasajja badde beeyita amannya ago agatiisatiisa ag'amaanyi ge muyita ag'amaanyi eyo kati baagakyusizza gazze mu bannabbi gazze mu bamasheeke gazze mu balaguzi mu bantu kugamba amasabo kati gafuuse kati ogenda mu ssabo n'otuula mu ntebe kikyakwetaagisa nakutuula wansi omusajja n'akulagula egyo emisota gifuuse emisota sekisoni y'emisota gyeri mu Setaani sekisoni y'emisota waliwo Setaani gwe bayita lubowa atambulira mu musota naddala gwe bayita enswera era bangi muyabawa obujulizi nti omusota omuddugavu lubowa ne wiliba ttuntu ye gw'omusota gujja ne guyingira mu ssabo era emmanju w'amasabo eyo twateekangayo ebituli n'amagi emisota egyo giwoomerwa nnyo amagi nga lubowa ajja n'ayingira eri mu lwanga waliwo ke bayita olwanga ke bateekako emabega akabanga akakundi k'omuzikiti ke basse emabega w'essabo awo wabeera ebibbo biki byonna olwo baluyita lwanga kakati eyo gy'oteeka amagi waliwo ne Setaani omulala bamuyita magulu make oyo ye atambulira mu ttimba eyo gyonna sekisoni ya misota ttimba magulu make era kyova olaba nga tuba tusabira abantu omuntu atambuza lubuto oluusi n'asobola olulimi oluusi n'akola atya gyemisota egyo naye naawe watambuza olubuto olubuto watambuliza ddala olubuto ne weekolera ddala ng'omusota okiraba watambulira ddala olaba ng'omusota gwennyini so kati juzi twafuna olaba si bwe gugenda bwe gutya omusota gwennyini ng'olwo lunaku olusoose musajja wattu okuyingira ekkanisa maanyi ga Katonda ne gakka era omulokola ali eyo gamba nti amiina omulokola ali eyo gamba nti faya ndowooza okiraba age bayita maanyi ga Katonda kati juzi waliwo omukyala yakuba essimu wano n'atugamba nti yagenda mu kkanisa waliwo emisota kozi yagaji negikola gitya negumwezinga mbulago naye ng'agenze mu kkanisa so byebyo byobadde oyogerako nti kati abasawo bavudde mu masabo gali ag'obusiisira kati balabye nti gavumenti tebakkiriza okweranga ate amadiini amalala gakkirizibwa kati nabo ne beefuula bannabbi mu kifo ky'okweyita musawo kati n'akyusa erinnya n'alifuula nabbi so n'akulagula kati oli n'aga kasita sigenze mu ssabo wadde ataddemu obukodyokodyo naye
kino si kibi kuba si ssabo kati okukaka nange abantu omukyalo oyo yannuma nnyo bambi ate waliwo nange kyaki gye mmanyi obufumbo bufa abakyala bagendayo n'omwami abadde alina ssente ne zifiira ddala ne banoonya engeri gye ng'olaba obufumbo bugenda omwami bambi eyali yeekolera ssente n'abeera bw'atyo buli kyagezaako nogaba ani yaloga omusajja ono byebyo biyingidde makanisa so nammwe abayingira amakanisa nsaba mwegendereze si buli kimu kye bagamba ng'odduka misinde you must be very careful naye mukama kyava atuwa obuweereza buno bye baba bateekamu bye mwatomera nga mumanyi oluusi nga temumanyi amaanyi agasumulula weegali oddeyo ofuuke oddeyo mu kisago genda maaso badde okyatuwa sections ezo era nze mu kujja ku good news singa ekkanisa eno nagirabamu obulombolombo oba obukwakkulizo abamanyi olulimi oluganda olutuufu wakalombolombo kati ng'okugaba obutambaala kugaba mazzi bino wotameroni so ebikoze bitya kuba kati waliwo amakanisa gendabira ddala nga tewali njawulo n'eri gye nali nga bye twakolanga eri era nga ndaba bye biri eno kuleeta magi n'ebyo amagi twasabanga amazize twasabanga biki twagabanga bino twagabanga obuyinja nengenda nekulonza obuyinja mu sitenseni tigenda mu masaŋŋanzira amasajja genda mu masaŋŋanzira amakazi kuba oli mukazi ebintu ntungo kati amasaŋŋanzira amasajja ge gafaanana gati makazi ebintu ensinga sitenseni eyo amakubo gaba waliwo esaŋŋanzira libanga omusaalaba ago ge masaŋŋanzira amasajja kati ekkubo eryawukana amakubo abiri gati lino liva eno nga teribotola ago ge makazi kali obwe bumu ku buntuntu bwe nakuteekangamu era mu ttumbi ekiro nga nsobola okutwala eyo nenkunaaza nekugamba nti ago masaŋŋanzira amasajja ojja kunabira mu makazi ojja kulondayo n'obuyinja bwe buti totunula mabega bassebo ne bannyabo sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza nze abanyumiza ebyo nze nayogeranga ne sitaani direct teri sekisoni ya sitaani yesimanyi ey'ebitambo ey'ebiteega ey'amayembe ey'abalongo eya lubaale ey'emisambwa eya nyabingi eya buli kimu teri sekisoni gye simanyi ey'emisambwa kubanga kyekyantambuzanga natuuka n'ebusoga eyo ebusoga nali ngenze kusamira musambwa bayita namalire ogwo gwanywanga malwa ogwo gwe busoga so bakusamiranga nnyo ne bujagaali eyo ng'otambudde ebifo olidde akasawo akoko kenasinga okutya akakasawo olidde ebintu otambuza bigere gundi tonaaza kanzu na mazzi onywedde agenya ng'oyise mu bintu yammere enjokye nyama njokye kale ogenze ebusoga ngenze ebusoga ojagaali simanyi nawe waliyo omwami eyo bamuyitanga muzeeyi waiswa wagubi yali omusajja omusamize weeyo mu busoga eyo yo nga mmaze okupangisa akazigo kano nebakanga bwebasi wansi nga nebika olubugo lwange kumbugo ze najja nazo okuva eri ku lusozi nga ndoota buloosi nga nezizika akabboke nga nezizika mwanyi mwenda emitwetwe wange nga ntandika okuloota nga nvaawo awo nga waliwo mubiri naye ng'omwoyo gwange gutambula ne bugenda emyoyo gitambula sitaani agitambuza akupakulamu n'agitambuza ayinza n'okukuloosa nga oli mu nsi gy'otagendanga namu naye ng'oli mu Amerika naye nga totuukanga nayo kale we yandoosanga nti kati ogenda Busoga olwo nga ngenda ku Namalere we yandoosanga nti kati wa Nakayima nga nnyingira mu Bende mu mwoyo kati eyantwalange wa Nakayima yali Kaliisa ibba wa Nakayima emisamba nagyo gyewasa nayo giwasangana kuba n'amayembe mulimu amakazi n'amasajja mulimu bannambaga mulimu balubowa mulimu sitaani yatega buli wamu naye nga temwerabira akantu kali
kati olutalo oluliwo lwa busamize obwava mu masaba ag'essubi kati tebakyabakiza na bipande ku makubo nti maagi mootomooto bikoze bitya kati baddidde bataddemu ssente empitirivu baleese amaanyi amala kuba sitaani yeeyubula nga bwe twamusoma wali mu bayibuli nti alina amayinja aga buli kala alina kala nnyingi z'otasobola kumumanyiramu ate sitaani kyekintu ekidduka mu sipiidi kuba nze kyembanyumiza manyi bulungi nti sitaani gyali naye sitaani mbakuutira nti sitaani kibumbe kati gwe baliriramu ekibumbe n'omubumbi eyakibumba obanga bwe tulaba ekibumbe kiri ku Ntebe Road tetukitendereza nti kibumbe kirungi nnyo ekibumbe kino naye osinga kutendereza ani eyakibumba nti omusajja ono yali mugezi yabumba ekibumbe kino ne sitaani Katonda yakola ki ali wansi ali ku bigere kuba yatondebwa kati tasobola kusukkuluma maanyi ga Katonda ne bw'alikola ki kubanga bwe nabagambye wali nti omuganga olaba teyeegamba nze nsobola okujja nenkubba oli najja n'agamba nti Lubaale bamusiba omumwa tayogera yafuuka kasiru nga mulina okukola emikolo mu musumulule naye nga bamusiba alabawa nga Lubaale naye ne bamusiba naye bamusiba ate nsobola n'okujja nemukubbako towera olugero nti okuma lubogo Lubaale mubbe ekintu kye nsobola okujja nenkisulewo nenkitwala naye Katonda abbibwa waliwo asobola okujja wa Pastor Solomon n'agamba nti nabbye Katonda wa Good News tekisoboka naye ate ffe twabbiŋŋananga kubanga waliwo omwami omu yajja n'asenga ewange yava mitale eyo bayitayo Kigombe najja agula poloti awo kumpi naye ngaekimuleeta ng'agamba nti mubbako bakasitoma mwami yali muzeeyi ng'abiruddemu ate nze nga naakava mu nsozi eri njokya nkyayokya ebintu bimpuliriramu nnyo amaanyi ngalina eyo nesinga wakansiira eyo nga ŋŋenda nenona emiti nenkwatagana n'abasajja ab'amaanyi omusajja oli bwe yajja bw'alinga kiro ntudde awo ku kyoto kyange ngenda okulaba afubutuka manju wa kiggwa kyange naye yazimba essabo lye mu sipiidi lyali lya mpagi bbiri ne mubuuza owange mukalwa wange kiwange onoonyanga ki eno ekiro kiwange noonya kubulagalagala nti eddagala balinoga kiro eddagala tulinoga misana kyekigunoonya kati lwali lumu ng'ajja ayagala okujja ateekenga eddagala mu kyoto kubanga sitaani oli ajja n'akola ekintu ewuwo nga sitaani alaba nejjuzi waliwo mulirwana wange wali bamubbako embuzi z'essaba zonna ne bazitwala ne bamenya n'essaba akajjeko emmanju ne bajjamu ensawo ya ssente ne bagitwala ate teyakwatibwa na nsonyi byogera era nanyenyanza bunyenya mutwe mulirwana wange eyo gyensula kale omwami oyo yanneesimbamu nga tuvuganya mu bakasitoma naye kye nakola nagamba mukyala wange ne mugabo ategedde nti kyengenda okukola kansooke muggyeko ebidduka bye byonna ebidduka ge mayembe era nakola obulagala butono nnyo kwa sitaani kyekintu kyomukozesa enkola yonna gy'oyagala olw'ensonga nti Katonda yatonda omuntu mu ngeri ye n'amumalirako obwongo bwonna omusajja lwali lumu neŋŋenda byesijja balagirira ku mpewo abatulaba neŋŋenda mu kukumbako amayembe ge gonna aga kifaalu waliwo ge yali ajje ku mutwe ng'agatadde mu lukaayi olukaayi lwe luno endege ezibizibu ya ndege nga mwegabuukirabuukira mwe gatambulira mu mbeera amaanyi gaago endege ezo tuzikola mu maliba genankani miza gakola ku maliba g'envubu ensolo ezo ezibu ag'embogo ogenda eyo notta embogo n'ojjako eddiba ale omwami nakukumba amayembe ge gonna kati agenda okufuna bakasitoma wayita ennaku 2 afunye bakasitoma gaddewo ye yali aggalawo nga gano agakifaalu agenda okukowoola nga teri kijja agakifaalu bo baggalawo agakifaalu baggalawo gebakolera mu nzikiza go agenda okukowoola teri kijja agamba nkoze ntya nga we nabagamba nti omuganga takola ki teyeeganga
yadduka mangu nnyo n'agenda ate ku mutende we eyamutendeka n'amwebuuzaako ti owange ti ebidduka byange mbikoowola tebikola ki naga ati ebidduka bino mbiraba ti kansindikeyo ebyange tulabe biri bigenda okujja bibinoonye byabisanga wange tyabyo bino biri mulirwanaawo biri wa Senkulu ono muuno mulaba naye kati kikimufaaki ti owange amazima go gali nti mbadde nkukutakukutewe naye yandinsonye n'omuganga genda weetonde nali ndi awo ngaze ne mukazi we yali mukazi mukadde nga bafukamira ndowooza mulaba entambula za sitaani tebyayogera nakwogera nti batutwala tebyayogera nako nti obate oli waddeme sitaani omukola kyoyagala atutiisatiisa butiisatiisa ate nga mututiisatiisa mwatubonyaabonyeza obutamanya kikyakkola naye ekyokukola nze nasumululwa so ng'omuddiza ebidduka bye nali ndi awo mwami ngazze ng'afukamira mu ddiiro namulabira mu ddembo ne mugamba toyingira mu mbuga ki sooka onaabe eddagala olyoka oyingire musamize munnange nno gwe ntandise okuwa amateeka ng'anaaba ddagala awo ekyogo bbali ng'ayingira ng'atuula ze namanya ekimuleese ng'afukamira nga yeziribanga awo ssebo taata nti ssebo Senkulu saba onziriza ebidduka byange abaana baffe enjala sikyakola ebidduka bya bbeeyi ate aga abayimbe gagula ssente nnyingi obanga agula akamotoka akatonotono ogenda ogakuwangira bagakuwe naye ziribanga ne mukazi wawe bakabya amaziga ne bagamba nti obuzibu ti ngenda basalira ngemuleete ente enjeru ennume etaliimu bbala musamize muno nange olwo mulina ente enjeru etaliimu bbala webiri wano naye ng'ayogera nabyo nga biwulira ate oza nali mbisibidde muki obisibira mu kintu kyotasuubira na kusuubira nabisibira mu paapaali mu paapaali nga mwebiri tebinyega naye nga byebintu bybayinza okuta nebikola effujjo lyonna erya buli kika omusajja agenda n'anoonya ente n'agiyigga n'aleetako n'ebita by'omwenge 3 byebidomola nno eby'omwenge omuganda n'akolawo n'ekijjulo okusobola okuyimbula ebidduka bye ne mugamba ebidduka okubiyimbula sengulawo essabo lyo lizzayo emitala sente zaali mpitirivu zeyabigula era kiyakola yasengula essabo ne poloti nabasigala nga balimiramu nnimire n'abizzaayo emitala kale nno sitaani kyekintu kyosobola okukola kyonna kyoyagala naye ng'amaanyi agasinga amaanyi geneekakasa kati g'emaanyi ga Katonda bwe bulokozi kwe kumalirira n'ovaayo. Kaakati nja kusaba producer wange atuweeyokko demonstrations kuba abantu abasumululwa yemmwe oyo naye olaba musota gwennyini kisaaki kiki kyoyogera ku oyo emisota gyennyini egyo laba n'entunula yonna laba entunula laba kizibu nnyo osabira omuntu ng'ayimiridde ng'aliko mu mbeera eyo. Kaakati bwe naaba mbuzayo eddakiika 20 nja kusumulula amasimu kati ate nga batuteekerako okulaga abantu abazze ebulenga oyo naye yali musamize olaba musamize ne gigobebwa ne givaawo ne ginoonya ginaddukirawa mukama n'abasumulula ate gwe agenze just kunoonya luzaalo simanyi bugagga simanyi biki ate nga ndagaano olina okuzzaayo setaani tagabira bwereere ekyo kiwulidde laba amaaso kakati ngamba bwe nti bw'oba olina ekizibu tokigumiikiriza kireete tujja kukusabira kuba amaanyi agasumulula weegali oba abantu afaana bwe batyo mukama abasumulula ate ggwe naawe ajja kukusumulula agenda kukolera ebinene agenda kukolera ebirungi. Olwaleero 11 ebulenga abantu bajja kuba bayambibwa oyo mulaba abisesema oba baabisala oba yabirya oba yabibuuka oba baafuwa mindi daba oyo laba ge bayita amaanyi ga Katonda ogwo gwe bayita omuliro amaanyi ga Katonda agasumulula. So abantu basumululwa free of charge olunaku olwaleero olwokuna. Nkusaba oba oli ntebe kuba amasimu tugafuna okuva mu buli kitundu kyonna mwanguwe muyambibwe
mwanguwe muyambibwe. So oba omusamize addukira Kristo n'amusumulula, ate gwe abadde adduka ogende eri omusamize, tolaba nti oli ku muzannyo. Ebyo biwero amaanyi agasumulula weegali. Busuulwa mpaayo obujulizi ku bantu abo betusabira. Omu ku abo bojjukira kuba tubasabira buli lunaku ezimu ku nsonga zetukwatako n'olabanga Mukama azikozeeko. Mukama yeebazibwe. Waliwo omwami omu yajja nga obuzibu obubwe yali taata we yali musamize. Kataata we era omwami Kisaakye obwedde ebintu byayogerako oli nga asobola bw'ogendayo gy'ali nga Kisaakye bwe yagambye nti teri musamize nga ye akola kyakuvumula kyokka n'ekyobulogo bakibatendeka kibaamu. Oli nga bw'ogendayo n'omugamba nti gundi yankoze ekintu gundi ng'akugamba tumukole kye essaawa zino kuba mulaba ali ku kkuba avuga kagaali, tumusuule mu mmotoka tukole ki. Kati bwe ky'omugamba essaawa eyo nti tumukole ekyo nga kyamukola essaawa eyo. Musamize oli yali w'amaanyi nnyo. Mukama yeebazibwe. Era ono aba yeebasa ekiro lumu ekintu ne kijja ne kikuba ennyumba ye. Nga beebase ne mukyala we n'abaana mu nnyumba. Ne kikuba oluggi lw'emiryango ne kiyingira ne kikuba n'olwokubiri oluyingira mu kisenge enzizi gyonna ne zeggula ekiro. N'alowooza oba babbi. Ono eddogo ne liyingirira awo ssaawa eyo naye nga liva waabwe gye bamuzaala. Naye bwe yali ajja okusumulwa musumba. Kino okumanya kyali kimanyi kiki ekiri ebulenga ku Good News. Kyamulemesa okujja ne bakwata mukwata okutuuka okuva mu mmotoka okusala ekkubo okukyama ku kyaki. Olutalo lwali lw'amaanyi nnyo. Nga tannatuuka na kkanisa. Tannatuuka ku kkanisa. Wow. Naye najja n'aba nga yasumululwa. So twebaza Mukama. Gwali eyo olwaleero wandibadde odduka misinde n'ojja. Tonyigirizibwa amaanyi agasumula weegali. Kati twagala kubira omulanga be baaloga mwe mwagendayo namwe ne mubinoonya ku lwammwe. Olaba abo bonna abalala bajja baabwe be baabaloga, abalala baabisikira, abalala byakika bazaaliddwa nabyo bitambulira mu musaayi. Mwana muzukulu bwe bityo. Naye amaanyi ga Katonda agasumulula weegali. Ate toga nti mizimu just giyingidde naye giba girina mission gye gizza okukola. Oba kusiba mu byansimbi ne bw'olikola otya nga zo ensimbi tezigenda kulabika. Oba luzaalo oba abaana n'ozaala ng'ozaalira bwereeri. Ddaba abantu abo bonna bava eno n'eri newa bayambibwa, tetubajjaako sente wadde kino njagala nakyo nkyogere, tetugaana sente kuba obuweereza okutambuza ebintu byonna sente. Bw'owagira obuweereza ng'owaayo ekyo nakyo si kibi, tusaba omukisa. Ate ne Mukama yennyini atulagira ekyo nakyo katukyogere. Oba mugenda mu masabo ne muteekayo ensimbi, Mukama n'akugamba ekimu eky'ekkumi, gwe n'ogaana okiwa, kitegeeza ki? Ogenda kwesibira mu bwavu. So ngenda gye bujjako awo ono kasooke atwongereyo katono, ngenda kugulawo amasimu. Bw'oba oyagala okusabira oba oyagala direction tujja gikuwa. Nja kusooka nsome message kuba nyingi zetulina ezikyajja n'ezo ezazze olunaku lw'eggulo zetutaasomye byonna tugenda bisabira olunaku olwaleero. Naye bw'oba naawe owulira nti kyositudde kinene okooyo kisitula, lwaki obeera waka? Lwaki okuba bukubi nti kati sabira ku simu kikomaawo? No, osobola okwesitula n'ojja ojja kuyambibwa. Ssaawa 11 Good News Church ebulenga. Mwami Kisaakye baako byoyogera ng'owumbawumba, tulabe we tugenda okutandikira okukwata ku masimu. Bassebo ne bannyabo mu kubumbawumba kwange Setaani atambula awuluguma ng'empologoma enoonya kyeneerya. Naye nze gwe mulaba nayinanga ensiriba yange wano nga tenvaako ng'eringa omucungwa, naye ebyo byonna nabyerekereza. Nze gwe mulaba kamwa kwogera ku TV wano ku KSTV nkakasa bulungi era nkiweera obujulizi nti Good News Church enkozeemu omulimu munene nnyo nnyo, kuba kati ntandise kuba kati ndi musajja mubuulizi wa njiri. Omusajja eyali ayigganya Katonda, eyali ayigganya kuba obeera mu buweereza buli oteekeddwa okuba nga oli muyigganya wa Kristo Yesu.
naye nga n'ekigambo Kristo Yesu nga tekirinnyangako mu kamwa kange. Nze natandika obuweereza bw'omulabe Sitaani nga ndi wa myaka 15. Mwe navubukira era olunaku lw'enkya njabbawa ku bujulizi bwange omukyala namufuna ntya, natandika ntya okufuna amaka, biki ebyaddirira, nakyuka ntya, ebyo byonna bijja olugendo lukyali oluwanvu nnyo. Naye nga mbakoowoola ne sikoowoola yenna. Good News Church 31 Desemba kijja kuba kika. Kubanga kati mpulira essanyu okulaba nti ntandise nange okuyingiza emyoyo mu kyaki gibatizibwa ate nabo banyumiddwa bavudde mu nzikiriza ez'enjawulo. Kati mpulira essanyu ly'amaanyi nnyo okulaba nti ndi muweereza wa Katonda. Ate ekyokubiri nina emirembe, sikyakubibwa ntoli, sikyatambulira ku ntoli eti ate ebyoto bizikidde. Luli ekyoto kyazikiranga ti nga sikyala sikola ki kati nga ninga musibe nga ndi mu busibe. Bassebo ne bannyabo osobola okubeera mu busibe naye ng'otambula, nga weetaaya naye ng'oli mu busibe, nga waliwo enjegere ezitalabwa n'amaaso go naye ate nga weeziri zikuliko, zikusibye emikono n'amagulu. Bassebo ne bannyabo enjegere ezo nze nzimanyidde ddala kamwa koogera. Era nagenda okutuuka ku Good News Church natambuza na bigere naye ekyanyamba era singa Good News Church nagisangamu akalombolombo konna oba akakwakulizo konna nti oba egaba akatambaala, egaba amazzi, egaba bino, egakola biki, kyoba esaba ssente. Sandizeeyo kuba buli kakwakulizo konna nkamanyi eri. Kaakati mwana Kisaakye awo wetugenda okutandikira olunaku olw'enkya. Kaakati ono ku WhatsApp agambye bw'ati: halo Musumba, mpitibwa Naalongo Nabulagala. Musumba njagala kunsabirako. Ofumbo bwange bugenze, omwami wange namukwata n'omukyala. Nensooka ebintu nga bingi nnyo story mpanvu. Kati ono n'amaliriza nti tatidde kuba nti abantu b'ewaffe enamba ye bagirina bajja kulaba ebifaananyi bye. Obujulizi kino kiraga nti abasigaddeyo, abasamize abasigadde bayitirivu bangi. Tetugenda kutya kwogera mazima, tetugenda kutya kuyamba ggwanga, tetugenda kutya kuyamba abantu okumanya biki ebiriyo, tetugenda kulema kutegeeza abantu nti ebizibu bye tulina basamize babireese mu bungi. Bakutta abakazi era osanga mu masabo basanga obuwale bw'abakazi buyitirivu. Bukolayo ki? Bannyini bwo lwaki babulekayo? Babwambula ne kiki ekyaddako? Tetugenda kusirika nga eggwanga lyaffe lifa, abalala babiyita bya buwangwa, naye ng'ate obuwangwa obulumya banno buwangwa kika kyo. Witchcraft is not obuwangwa waffe si busamize. Okufuka omuganda okufukamira ng'abuuza obwo buwangwa. Okwambala gomasi oyo ekyo kyambalo kya buwangwa. Naye okufuwa emmindi n'olumya munno obwo bulogo. Eyo yenjawulo gye twagala ensi etegeere. Ate tugenda ku bwe tuna Bayibuli egamba nti bwe mulimanya amazima n'amazima gali bafuula b'eddembe. So nnyabo omwami wo n'ebizibu ebirala by'ogambye tugenda bisabira naye bwe bityo. Nsumba zijjukira omukyala eyajja n'abo obujulizi. Nabbi bwe yakozesa bwe yagenda ewa nabbi n'amukozesa ate. Simanyi yamufunisa n'olubuto. Waliwo ku kyaki. Naliwo. So kati nsaba tugenda kugulawo amasimu tugenda kugulawo kati essimu eno eya wansi okuli akafaananyi ka WhatsApp ne message ezo ezisembayo wansi eza yellow ne blue temuzikuba kati kuba ndaba muzikuba nnyo wano. Nsaba muziteekeko message, muziteekeko WhatsApp, then zino ezisooka eza waggulu zeza studio ezo muzikube tugenda zikwata. Ono WhatsApp agambye bw'ati: hello pastor, the ex-witch doctor talked about our spirits moving at night. Recently I dreamt while I was in war here in Uganda. Then I found a refugee in Chad established there, yet I've never been there. With the help of SMS1, what does it mean? Nga sinaba kwate yesimu. Yes, hello. Hello. Yes, hello.
Hello. Tukuwulira yogera. Mbamu bali kuweereza. Amina sebo. Kuweereza. Tukuwulira yogera. Musumba. Weewaawo. Ekizibu ekitugenda okujja mu makanisa. Tukalanga era tuwali njawulo. Ate tugenda ntulokoka. Netulanga era kulemeddeko. Mbutuufu ng'ate olina bw'oyogedde awo. Tugenda mu makanisa ne tusaba kati nga bw'oyogedde awo ntwala ekkanisa tugendamu n'ofiirwa buli kimu. Kati tugenda okulanga ogezi oludde Katonda ate ogenda okulanga embeera yonose bwonoonesi ng'efiirisa eddala yonna. N'ogamba obubaka ebyobuwangwa ddala ebino. Anti kati biibyo obiwulidde ebyobuwangwa obiwulira. Si bya buwangwa nayo ensinza obusamize si bya buwangwa okwo kusinza kwa kinnansi okuzibu kakati sina assurance yinza kati nze kankulage tugenda kudisikasinga eno program si ya birowoozo ekyo tugenda kikwatako kiwandiike oyo issue eyiye tugenda gyogerako okuyamba okumanya engeri gy'oyitawo ekyo nakyo tukyogeddeko nti mulimu abasamize abakyusizza embala ne bafuuka bannabbi n'ebirala. So hello. Yes nyabo kyembadde mbuuza kati wawoba olaba munnanga abaafa nga bakujjidde kibaaki anti kati ekyo nkusaba sijja kuba na budde bwakukansolinga ku TV wano ngenda kutwala abalina ebizibu abaagala obbasabira bw'oba olina ebibuuzo ng'omwami oyo naawe ojja kujebulenga mu counseling tutuule tukyogereko obudde nja bukuwa. Amina. Okay. Hello. Yes, tukuwulira. Hello. Ndowooza waliwo network problem tawulira batuwa omulala. Ono omwami oba mukyala agambye nti ye tagendangako Chad. Hello? Oyo naye agenze. Hello? Bali kuweereza. Amina. Ndi wano bweyogerere. Weewaawo. Njasaba kunsabirako nange kuba nagajja ku kyaki galina kati nalootako olumu nga enjegere enzirugavu zinsika zintwalawo esiraba kalesa pasita nsa kunsabirako. Kakati mukulu kankubuulire tojja kuloota nga zikusibye zikutwala wootamanyi nodda awaka ne weebaka mirembe. Linnya motoka olwaleero bulenga ku Good News Church jangu tuzikutule mu linnya lya Yesu. Sawa 11 service ejja kuba etandise. Ono yagambye nti nga bw'oyogedde ono ye muna Uganda tagendangako walala naye yaloota ali Chad afuuse refugee. Alo? Wanzi? Ya yogera? Sagala konsoli. Kiki? Sagala konsoli. Yes, okusabira kuki oyo agenze. Ono mbuye yava mu mubiri ne yeesanga ali Chad ate afuuse munoonyi wa buddamo ate tagendangayo. Naga kino kitegeeza ki? Jangu oyambibwe amaanyi agasumulula weegali. Ekyo tugenda kusabira mu ekyo. Alo? Jeba lukumusima. Nkale sebo nawe jeba. Badde sana kunsabirako. Kuki? Yogera? Yogera kukusabira kuki? Oyo ndowooza tayogera. Ono agamba nti Miriam ndi mulimba nnyo, pray for me. Miriam ayagala muyamba obulimba nti bungi nnyo. Miriam tugenda kukusabira. Ng'amasimu bwe gajja nja kuba nsoma ne message. Onaga praise God pastor. Mwasukira Lydia. I want to message teweddeeyo ojja giddamu ogiweereze naye. Hello?
Yes. Yogera. Masimu oba gabadde kino oyo avuddeko. Ono agamba nti pastor nsabe. Hello pastor. Hello. Nsaba kunsabirako pastor. Kikyo. Neetaaga mwana sifuna lubuto. Sina kyenkozesa naye sifuna lubuto. Omaze ebbanga ki mu bufumbo? Kati myaka ng'esatu. Myaka 3. Nazaalako omwana n'afa. Kati awo tugenda okutandikira ekyo ekitta ate ne kikulemesa okufuna olubuto gw'oyagala kusumululwa. Nkusaba kanema okusabira ku simu jangu tukigobeyo kiveeyo odde mu makaago ofune olubuto ozaale omwana. Ono agamba nti pastor nsabiraako njagala kufuna mulimo omulungi ogusinga ku gwendiko naawe tugenda kukusabira ng'amasimu bwe gajja n'ono n'agamba pastor nze Harriet nsabira bemmanja bansasule. Yesebo nze okukanga neekanga buli kiro seebaka mbadde nsaba kunsabirako. naye kati olaba mulimu okusaba kuyina ebika waliwo okusaba okwegayirira mukama nkwegayiridde ono muyambe kati ate ne wabaawo n'ekintu kye bayita amaanyi amabi agakulumba ne gakuzukusa ne gakutiisa ekiro ago tetugenda gasabira saala yakwegayirira olwo luba lutalo lwa mwoyo. Mukama wange n'abalala bali mu bizibu ebifaanana bwe bityo jangu ekintu ekyo tukigobe kiveewo weebake ng'abalala. Mulimu n'abalala bibatuga mulimu abalala bakazi bibakozesa ekiro modolo eyo toyagala just saala busaala linnya emmoroka ojje tukigobe kiveeyo ofune emirembe. Ali ku simu. Halo ndowooza avuddeko. Halo. Kale munnanaawo gyebali. Yes tukuwulira. Amen. Kendeeza TV oyagala kwewulira at the same time. TV gikendeeze. Musumba gyebale. Kale munnanaawo gyebali. Nsaba kunsabirako nze sifuna ssente sifuna zimpita buyite mu ngalo. Ekyo gyo omukulu ono yakyogeddeko engeri ayinza obutabeera ggwe naye bafamire memba bagendayo ne basiba emikisa gy'abalala. Kati ekyo nakyo gaba maanyi mabi agalina okugobebwa. Kati kino nakyo kirina okutegerekeka kabaluganda nakyo ndowooza nja kikwatako levels ez'okusaba. Kusaba ki okukwata ku kintu ki? Kizibu ki kyo kiwa saala efaanana etya? Ekyo kyo kyagala kusumululwa. Ago maanyi mabi jangu tugagobe gaveeyo mu linnya lya Yesu. Yes, ali ku simu. Halo? Hello. Yes, nkuwulira. Kale naawe gyebali. Nsaba kunsabirako. Kiki? Nsaba kunsabirako musumba. Weewaawo naye nga tusabira ki? Olubuto olunuma n'okukulukuta amazzi wansi sibitegeera. Oli lubuto? Sitegeera kiradde nenda siri lubuto. Toli lubuto? Iye. Jangu tukusabire live muntu ku muntu. Ekyo kiveeyo mu linnya lya Yesu. Bulenga sawa 11 olwaleero. Ono agambye nti Harriet asaba kumusabira babanja bamusasule mu linnya lya Yesu. Naawe Harriet tugenda kukusabira. Ono agambye pray for me pastor that God helps me get my money released by Bank of Uganda. Hello? Hello? Yes, tukuwulira. Yes, yogera. Oyo ndowooza essimu ye network nafu. Ono agambye ayagala tumusabire. Hello? Yes. Okay, my name is Miranda Ruth. Yes, Ruth. And I would like you to pray for me for my performance this time. Your performance? Are you performing badly? Kale, Ruth, performance yo tugenda gisabira n'abalala abalinga ggwe. Yes, hello? Hello? Tukuwulira?
Nga mukama sebazi. Amina. Nade nsaba kunsabirako. Kikikyo. Njagala mulimu. Mulimu. Kale tugenda kusabira. Ono ye ensimbi ze Bank of Uganda ayagala ezisumulule tugenda kusabira. Amasimu ngenda kwata yemu ngaggale nsome message eziriwo nzimalewo. Onaga pray so that Aiman ono ategeeza ki ekyo oluzungu lunemye okutegeera. Ono n'agamba I'm watching thanks. Nawe weebala okulaba. Nono n'agamba nti praise God, pray for me so that I get a good job. Navuga Angela. Angela tugenda kusabira ofune ku mulimo omulungi. Bannange thanks for the ono ye yebaza movies ne yebaza n'ebirala programs zaffe weebala oziraba naye ojja kweyongera ozinyumirwa ku KSTV. Ono n'agamba munsabire ntuuke mu kibuga nga engoye za layisi zijja mu sente zennina. Ono musuubuzi ayagala atuukeyo nga bambi bigenda mu sente zalina. Naawe tugenda kusabira. Noga nti pastor nsaba kunsabirako nfune omulimo gwenkola nga guliko omusaala oguwera era naawe tugenda kusabira mukama akikole. Nono n'agamba nti nsaba kunsabirako nfune omulimo n'amaka gange gatereere nze asiimwe. Yes, ali ku simu. Halo? Ali ku simu tayogera. Ono agamba nti Yesu yeebazibwe musumba. Mwebale tuweereza. Nze Joyce from Bunamwaya. Weebale okusiima n'okulaba. Nono n'agamba nti pastor nsabirako ebigambo byo temuli full stop temuli koma kiwanvu nnyo ekyo kinnemye okusoma naye mukama akirabye kasita gw'okiwandiikidde. Nono n'agamba bw'ati. Hey Pastor Solomon, I thank you for prayers. My dear, I went to the hospital to check myself and the doctor discovered when I'm pregnant, but still continue to pray for my family because it's a bad situation. May the Almighty God whatever. Nawe tugenda kusabira olubuto luleme okusumbuwa. Nono n'agamba bw'ati. Praise God, this is gift from Makerere. Thanks for the prayers. I finished tuition, some lecture paid for me. Ono n'agamba nti bannange nze gift okuva Makerere neebaza Katonda kuba waliwo lecturer eyansasulira sente z'ebyemisomo gyange. So now the Dubai people told Dad that they are giving him the reply on Wednesday about his visa. So help me pray for the answer to be positive. Thank you a lot. God bless you. Buno bujulizi era twebaza mukama olw'ebyo byakola n'abatakumanyi ne bakusasulira. Waliwo ali ku simu? Okay. Ono agamba nti musumba nasimu nsabiraako nina ekirwadde nkulukuta amasira okuva wansi n'okulumizibwa mu lubuto era tugenda kusabira naye n'abakyala ebirwadde bifaanana bwe bityo wabaawo ba gynecologists osobola ogenda mu ddwaliro nabo ne bakakasa ekyo ekintu kivaawa. Esaala tusabira ddala mukama ebyamagero abikola naye tekijjaawo abantu okwekebeza ng'ono yagenze n'akebera n'alaba nga ali lubuto kati kyasabira aba akiraba. So mumanyi abantu abasinga obungi kasita osaba oga nti tosobola nakwagala kumanya nti ne badokita gye bali. Ekyo nakyo si kirungi. Onaga greetings pastor, I'm Semanda, pray for me because every amount of money I get I take it to buy ladies. Even if I resist, it insists and I'm jobless. Ono ye buli sente zaafuna agula bakazi ne bwagezaako atyo takikola yesanga akikoze ate talina mulimo. Tugenda kutula omuzimu ogwo gw'obwenzi mu linnya lya Yesu.
Thanks, Pastor, a lot for the show. Please pray for me to get money because I want to buy a good smartphone. Now tugenda kusabira eno ye message jengenda okusembya kusoma. Nono naga pray for me to get a good job. Flavia. Now Flavia tugenda kusabira. Kansomeyo neka WhatsApp kamu. Then onaga Pastor, pray for me and my family plus my business. I am Dennis. Now Dennis message yetuse banange. Ngenda basabira. Nga tetuna bakusaba. Ngoli eyo. Tona wabula mbo eri Kristo. Oba watomera n'otandikira mu church embi n'owulira na Katonda akutamye. Eyo nayo nkola ya Satani kumalamu abantu amaanyi. Ng'ate tolina buddukiro bulala Katonda ye Katonda. Yatula ebigambo bino ng'oyaniriza Kristo olokoke. Gamba nti ayi Yesu. Olwaleero mpulidde n'amatu gange ekigambo kyo nkitegedde nti gwe Katonda wekka era nzigula olugiro omutima gwange yingira ondokole. Weebale Yesu okundokola. Amiina. Bw'oba osabye esaala eyo osobola okuweereza message n'ogamba nti ndokose. Amasimu agogoolaba mujagga kuba nga tuvudde mu studio tujagga kwata. Oba osobola okuweerezaako message tujja zisoma tujja zisabira. Ngenda kuyimusa ebizibu bino byonna ne bannange. This time tujja kubiteekako emikono bwe tuti. N'ebiri ku ssimu bye twasomye on WhatsApp ne messaging byonna tugenda biteekako emikono omulundi gumu. Kasita mulabe emikono giri wansi kitegeeza ebizibu byammwe tubitaddeko emikono tugenda bisabira. Muteekeko emikono. Mukama Katonda wange. Gwe Katonda akola ebyamagero. Gwe Katonda addamu esaala. N'okyusa embeera z'abantu. Okukaaba kw'abantu bo. Abakubya amasimu. Abasobeddwa. Nga bagezezzaako biganye. Oli Katonda akola ebyamagero. Bino tebabigambye nze. Oba busuulwa oba kisaaki. Bino babireetedde gwe Mukama. Naffe tubireeta gy'oli. Tusumulula amaanyi ga Katonda okuggyawo buli mbeera yonna eyogeddwako olunaku olwaleero. N'endagira amaanyi amabi agalondoola. N'endagira enkola embi ez'ababi. Embeera embi ze batuteekamu. Ebyo bitulondoola ne bitambulirako. Ne tukola kyonna ekisoboka naye nga tetulina gye tulaga. Ayi Katonda akola ebyamagero. Omukono gwo ogw'amaanyi gugololwe mu kaseera kano kennyini. Let your hand be released right now to touch this woman, to touch this gentleman, to meet every need and to answer their heart's cries and to give them the desires of their hearts. Katonda akola ebyamagero. Omukono gwo gugololwe. Ebitasoboka eri abaana b'abantu. Bye bakoze ne bibalema emyaka. Olwaleero bisoboke. Mukama nkwebaza. Kuba owonya buli bulwadde. Kuba okyusa buli mbeera. Oyo amasira simanyi gaku. Ebi birwadde bibi ebifaanana bwe bityo. Ng'omuntu oli mulamu n'ovundira ku nsi. Tujjawo enkola embi eyo yonna mu linnya Mukama Kristo. N'ensindika amaanyi ga Katonda. Muli maka ababasaba naffe Mukama. Sisinkana ebyetaago byabwe. Sisinkana ebyetaago byabwe. Ab'ebyensimbi bisisinkane Mukama. Amaka agatabuse sisinkana Mukama. Abaami abaddusa waka bakomyewo. Ensimbi ezibuza okulabirira waka. N'abatalina kyakulya be bagoba mu mayumba. Katonda akola ebyamagero. Basisinkana olwaleero. Mukama nkwebaza. Olw'abalala baleese obujulizi. Be basasulidde. Be bawadde ziviza. Be bakoze batya. Naye n'abalala bakaaba bwe batyo. Bakolere Mukama. Nzikiriza nti owulidde okusaba kwaffe era kino okikoze mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe tusabye. Amiina. Amiina. Nga tumaliriza njagala mbategeeze nti 31 Desemba tetuli walala wonna. Mukama yatuwa ekisaawe ekyaffe ffe tetupangisa. Yatuwa ekifo ekigazi era twayongeddeko almost eka endala namba aweebulenga ku church. Mujje 31 Desemba. Abayimbi abanene abasajja n'abakazi ba Katonda abalala betugenda okola nabo ejje lyentendese olwoko oyambibwe. Tobulira mu bangi nga togenda kuyambibwa. Jangu ogenda kukwatibwako. Tugenda basiiga amafuta agayingiza okuggulawo wankaaki wa 2018 si walala naye Good News Church ebulenga. Kati njagala kwebaza mmwe abatuwagira era ku namba ezo z'olaba
nga mukama akuwadde omukisa totya naawe okuwa omukisa omulimu gwa Katonda guwagire 1,000, 2,000, 5,000 mutwalo enjiri okutambula kwokka kitwala sente. Nze navuze moroka wenviira wensula okutuuka wano ndyoke envuga enzireyo, it is money. Naffe kiba sente okubaweereza okutuyambako okubanga tusobola okubaweereza si kibi, naawe mukama ajja kuwa omukisa. Eyasuubiza omukisa eri abo abagaba kasita zinajja era ajja gukuwa, tujja kukisabira. Naye neyebaza supermarket Bangafi supermarket mwabali ewakiso supermarket eyo mugiwagire kuba naffe tuwakka sente ne katubeeza ku mpewo ne Kawagira TV yaffe. Growing Finance abalina ebizibu by'ensimbi mubatuukeko, obulango obwo bubeerako n'enamba zaabwe mujja ziraba. Mweyongere okulaba TV yaffe ATV ne KSTV muzirabe. Trust Paint bannanga basiiga mayumba paint yiyo. Posh Properties oyagala kugula ttaka okupangisa mayumba agawedde, Posh Properties bali awo Ntinda. Nevia Company bali mu kikuubo by'ebizigo mubigule muwagire omulimo guno. Tamale and Sons awe na Tete balina ebintu ebikozeeko n'ebipya mugende mugule. Nakasero Automobile baleeta mamotoka, bogula motoka kati togula bikadde, togula za bizibu, togula nga tomanyi na biki ebirimu, gende Nakasero Automobile bajja kuwa emotoka. Triple J mubatuukeko, SL Designers awe Bulenga, Bright Star wanenansana mubatuukeko, King Solomon Boarding School era mbadde nyingira wano studio nsanza abaami abanoonya King Solomon enansana naye nga King Solomon eri Bulenga, so mutuwa abaana tubawandiike. NMD Saloon awo ebulaga mubawagiri babalongoose. Triple World Group eyo mugituukeko, endowooza oba be batwala abantu ebweru mugende mukole emirimu mukama abakozese. Ng'oyagala okolagana naffe okutuwa ebirango bituwe enamba ziizo ziwere ziteekako message era mukama ajja kuwa omukisa nga olanga naffe naye n'enjiri ng'ekola ki ng'ebuulirwa. So ekyo sirina birala bengenda kwongerako ku lwa KSTV KSBN abakola programu eno ne tugiteeka ku ATV. Tuli basanyufu okubanga tubadde nammwe olunaku olw'enkya tujja kweyongera naye olwaleero ssaawa 11 kusumululwa ku Good News Church e Bulenga. Otuuka otya Bulenga kasita oyita Busega ku roundabout n'okwata ekyemityana n'oyita mu kitooga awo akatawuni akakaddako ye Bulenga. Ku kasozi Bulenga awo wakoma ojja kulaba ekipande kya Good News Church awali ekisaawe opposite National ye kanisa yaffe ogiraba nene eyo ekyo kizimbe ye kanisa ya Good News. Awo tetusobola kubula nti tuli eyo musimanyi mu ddiiro lya gundi nedda ekizimbe kinene nnyo kifo kigazi otuukawo ojja kuyambibwa. So mukama abawe omukisa. Amina.